Yigwa Luganda mugabo tikide. Nga tukyasembula tutunulira olulimi olwekuusa ku Bwakabaka. Ng'olwaleero era lwetuwunzika ensonga eyo. Si kugiwunzika nti luweddeyo, naye nga situnaba kugiwunzika olwaleero ensonga eno. Katutunuulire erinnya lino. Erinnya lino n'Abagereka. Tutunuulire n'erinnya Kaddulubaale. Nti Kaddulubaale edda ye yabeeranga mukyala wa Kabaka omukulu. Kakati mu mwaka 1914, Kabaka Dawudi Chwa bwe yali agenda okukula, bwe yali agenda okukuba enkanamu mu mbeera ya bulijjo gye twali gambye okuwasa. Omuwala gwe baamulabira yali muwala wa Reverend Yonasani Kayizi, ng'abeera eyo Kibuta mu Mubuddu. Kakati Kayizi ono Reverend n'agamba, muwala wange abeere Kaddulubaale, mulimu n'ekigambo Lubaale, ng'ate enseeno tekyali ya Lubaale, mufunire erinnya eddala. Kati Kabaka Dawudi Chwa n'alonda erinnya lino erya Nnaabagereka, ng'alijja ku mukaka Kabaka Ssekamaanya yayitibwanga Nnaabagereka Nnabuuso. Ng'etegeeza nti yagereka, yateekerenkanyiza abantu. Yigwa Luganda mugabo tikidde.